mu Kampala banalonda obucupa. Kilo y'obucupa ya nusu bibiri. Ne bannange ensena. Bannaye omuntu yakeera ku makya n'azimba ekifo kye n'ateekamu ebyamasanyu, yataddemu live band, yayita ba comedian, yateekamu TV zizo tulabirako omupiira gyoli ewammwe temulina TV, we muva eri mugende emmanju amazzi we mukozesa ate mukulu nawe tubaleemu amagezi Katonda n'oyingira oli mukulaba pono n'ogula ecupa ya soda emu n'oba nga ali ku mawuledi. Tukwate bukwasi nga ecupa ya soda egimazeko eddakiika 3 tugenda kuteerako amazzi. At least bali abali ekyeggulo bali at least kati puleeti ya wano ya 5,000. Nakayima kyagamba kati gwe nange ŋŋamba bano gwe gamba bali tugamba bali ŋŋambe bano mbabe ŋŋamba banakulya tukwate mwebale kulya kwata bukwasi ngo bana webale kulya tugenda kutera. Lwaki onywa ecupa emu? Lwaki olingiriza bano? Kale kaŋŋambe bano kati dde eno gy'oyagala olabe. Maama lwaki onywa ecupa emu kwe wayingirira? Okukwata wano ng'oli mukazi obuzaabuza omusajja nti oli mu nsonga. Wabula oyogedde amazima. Ensonga zaggwawo dda kubanga ne mu Buganda wano enkuba yava mu Buganda, enkuba yafuuka Nyankole nakati enaatera okugayiwa. Enkuba kati yafuuka Nyankole weyagalira wekayiira. Tunula awo olabe munyanye teri enaatera okugayiwa. Guno omwaka 2025 enneebaka yakyuseemu. Etya? 2025 abakyala mwenna enneebaka yiino. Yeriwa. Tukwate enneebaka eyo ogiteeka mu maka k'omusajja. 2025 enneebaka entuufu esooka enneebaka omukyala kawodoro. Emaali oba ogirabako oluuyi. 2025 enneebaka ey'okubiri Arusha Babu Muzinga. Enneebaka ey'okusatu Kagwirawo Live Magombe. Enneebaka ey'okuna Wirubaalo. Zezo Wirubaalo. Omukyala anaakumma Wirubaalo giteekeyo. Teriiyo. Wirubaalo gyeri. Yeeno. Olwayagala ebyonoonese. Enneebaka omukyala anaakumma 2025 kasita alipaana amagulu bw'ati. N'ateekawo n'omukono mu makkati. Enneebaka tekkirizibwa. Okubira maama wo bajjajja. Enneebaka endala gye mwebaka etumalako emirembe kabina oteeka ku kisenge. Wakati ate n'oteekawo omwana. Omwana n'omugigika. Mutubaleemu amagezi. Ssente zaffe omusajja akuwasa n'akuteeka ewaka. Mubaleemu amagezi. Nino kambuuzeemu. Abakazi obutatubala amagezi omwana wa myaka 4 kiki ekikusuza naye mu buliri? N'ensonga endala tuli wano naye omukazi wolabira omukazi ng'ayambadde t-shirt oyo omukazi olina omwegendereza. Manya teri mukazi yeegulira t-shirt. Si ye. Eyo t-shirt teba ye omanye ennaku zino baayinga. Embeera weetuuka n'emukwata bambalamu. Enkuba bwe lwetonnya bambi omutwale enkuba emukubye. Ssebo watuuka ku makya nga bebi waliwo ka t-shirt akantuuka. Ogenda omusanga nga ayambadde essaati ya Jona, t-shirt ya Jona kyokka alina lule. Tubamanyi bazambala nga nakati gwatudde naye t-shirt gyayambadde alina gye yabadde mu bbaala n'ayambala t-shirt akubuzaabuza. Akubuza teri mukazi ate teri yeegulira t-shirt. N'ekirala abakazi abambala ezo enkofiira zi baseball buto zaba boyfriend balala tubawaddeyo olwaleero. Bano baagalana bya ddala bano babatufiira bano. Kati ssebo okutte ku ttama otulaba oba totulaba? Tubaleemu amagezi. Okutte ku ttama onakwata bina. Tubaleemu amagezi naffe tuli mu ofiisi yaffe. Lindako mwe mwagalana bya ddala oba mwefera? Baagalana. Eyo laavu mpya. Omusajja galabya ddala okwate ku mukono ng'omwagala. Ng'omwagala ddala mukwate ku mukono unless ng'omulimba mukwate ku mukono ng'otata nkukubira paasi bamwanogezi. Kati ate abakubira paasi alinga firimu etali njogere nga tewasoma. Kwata ku muntu. Kwata ku muntu naawe. Kale taata oba oyagala omwana ono mukwate ku mutwe, mukwate ku mutwe, mukwate ng'omwagala. Ya wewe awo kikole. Kati ate laba paasi togimanyi naawe. Ku mutwe tebafiiri. Akale muwe ku mwepeke, mwepeke, mwepeke. Byagalana byaddala. Ayayaya muzeeyi nkukubidde paasi kikoleko. Obadde onajja wa ppeeke ye. Bamunakunye ani gwe wakipi. Kati kankubuulire abaagala paasi zezo zetukuba ziyitamu gwe lwaki otudde wekka atuuka ewaka n'alengera ne bakuba omupiira ate kirabika ebisiraani biva waka ne bakuba omupiira bakuba omupiira kati lengera omuwulenge guno bakuba omupiira ne bakuba omupiira ne bakuba omupiira oli wano ekiweddeeyo ddamu onkubye empi nnyingi mpulira oba nkukola eki ekisinga ekiyinza okukugwana osana kalabba ggwe mbwa ggwe mwana onaayokya kati mbabuulira wenna omukazi nga mulimu abakazi wali oguzeko ku malaaya n'okula ku malaaya oyogedde kugula wakulako ku malaaya nze sigula ntebesa kati bamalaaya balina akakodyo kamu akaliwa malaaya ayinza okuguza ebijanjiro ebija emitwalo ana mu etaano kati ate noyinza n'okumuleetera okusalako naye at the end n'ozinayo jangu olamuze weetega otunde neeteze teri agula malaaya nga tamagamaga kanenjera okoze mutya wangi okoze mutya badogamba kasooti kasooti 25 25 ngenda tundula nvunza mbadde nina emitwalo egi emitwalo emeka ebiri kati genda genda ogule wajjajjaawo genda nviira nviira nakuba kasoma soko jangu olina sente mmeka entuufu kugambye emitwalo egi emitwalo ebiri kola emitwalo 15 kati bireke kandibe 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 egenda kandibe soko ojje jangu ate kati lwaki onzuuza naawe soko ojje olina mmeka entuufu kugambye ebiri kola emitwalo 10 nina emitwalo ebiri kati tubireke kale tubireke tubireke soko ojje togenda olina yongera sente mmeka olina sente mmeka kati kolamu oti kola emitwalo 4.5 nina ebiri 4.5 oba 4.5 okirina genda kale ku mitwalo 4.5 wala omusajja genda genda naawe sigaza ebiri soko ojje bannange obadde ki entuufu zoyongera amazima ga Katonda olabe oti kola 2.8 2.8 nina ebiri kati tubireke tubireke jangu jangu olina amaka entuufu onkaluubiriza kola 2.5 onkaluubiriza nina mutwalo kola 2 nina mutwalo kati genda kandire nina mutwalo jangu jangu mutwalo gwokka guno nina mutwalo mpa ebiri nkuwa mutwalo olwisiza nkuwa mutwalo tewali buzibu kabi maama nze wuwi owayi kiki nga ate tompa lingitooni yongerako etaano gumu kitundu kwerangito kitwala ekyo muwadde wawe maama waliwanigwa yaye owayi kiki ng'osirise yongerako ebiri gibeere 3.5 kweringitooni maama wawe tabaala yaye maama owayi yongerako ebiri wawe mama wuwi yaye kabaya wawo wa kati ate ng'osirise yongerako ebiri egyo 8 wawe mama yaye musajja noyagala okukaaba zobadde weesiirinze owayi yongerako ebiri bireke bireke ogenda okwekanga zewadde olwalira zonna ozikoze eki kati nniro wali osanzeeko abaagalana mu bbaala naye nga omusajja kabaaya n'omukazi nga kiba nabalaba bajja mu ndongo bave basikana bonna bayaayi omusajja alidde akakoola kamupiipye n'omukyala kibaabu tuyingire ebbaala babi kiki ani Yeah, man. I love you. Me too. My kabaya, my kabaya. Yeah, man. Obabuusa tobabuusa. Endokoyano leero saagitegedde. Nange saagitegedde mwana naye okimanyi Andersi zinkutte. Nze nkimanyi Magazini yange eyiika. Wetafaayo kakkana. Lasa wange.